Fana mujebale mbaniriza nnyo bw'oli mpya ku channel yange eno osobola okunyiga epesa la subscribe, osobola okukomentinga, osobola okulikinga, osobola nawe okumpa ekirowoozo kyo ku birowoozo byempa ku channel eno. Sitookiridde naye ninga omuntu omulala yenna afuna obubaka obulungi noyagala ogabane ne banno. Kankati waliwo ekintu kyenjagala okwogerako obugabanako nammwe leero. Tuyina ebintu byetubuusa maaso mu bulamu naye nga bintu bikulu nnyo. Tuyina kale mu Africa tuyina obuzibu bwa tugambe si bwa kusoma naye obuzibu n'ebitabo. Tugambe okuviira ddala ku kubigula, ku kubiwandiikamu, ku kusoma ebirimu ebyawandiikibwamu abalala, tubirinamu obuzibu ffe ng'abaddugavu. Lwa nsonga nti byonna bipya tukwatagana ate n'abali ebweru bwe bali kasoba muddugavu genetic making yaffe oba yeriko obuzibu I really don't know. Naye ngenda babulira ekintu kimu ekigenda okukyusa obulamu bwo gwandaba oba mpuliriza essaawa zino. Oyinza okundaba nga bwendabye nonjajinga nga bw'osanze naye it's not a problem but provided you take what I tell you seriously and it helps you. Muzungu agamba don't kill the messenger, take the message. Tokuba muzanyi kuba mupiira tukwatagana. No Rachel, if you look at me, I don't know whichever way you take my perspective, my presentability, my appearance, I really don't know, but what I let me say chenyinzo kukakasa, I'm giving you the right information, and if you can take it honestly it might help you in your life. Tukwatagana manyi mu Africa tuyina obuzibu. Omuntu wajja okuguza akatabo akali mu message y'obugagga osooka mubuuza alina kalina mmeka, ne weebuuza atanywa sigala ye alina kalina mmeka. Tukwatagana gumya sigala lwaki tosevinga sente gwata munyo ina mmeka. So you take the message, don't criticize the messenger. Tukwatagana nolwekyo njagala beka ekigambo kye mbabuulira natandise ne information about books. Tuli baddugavu, but until you stop being or acting black you will not change. Bw'obanga olina ekirowoozo, if you ever have an idea in your life, tofulumyanga ekirowoozo kyo n'okigamba abantu. Si mu bubi, situnudde perspective eyo tebajja kiralaasa bajja kukola ekintu, no, but I'm going to give you a different version of my own understanding. Let's assume oyina idea yo yagamba nti kangule akamotoka ka town S kankolere service delivery mu town, you understand. Now sorry about that. Osobola ogamba ekintu ekyo omuntu, yes, nakuwa genuine magezi, nakuwa magezi openly and genuinely, which is a good thing. Osobola ogamba omuntu ekintu ekyo nga yukusinga ku sente obozze kukola n'akikola n'akusookayo, which is a bad thing. Most people bakugamba don't tell people your ideas because of that. Tukwatagana bulungi. N'olwekyo njagala nkuyambe mukwano gwange wenna ali eyo, kugambye ebiseera ebisinga kiba kirungi wadde tuli baddugavu tuwala n'ebitabo naye bw'obanga oyina ekirowoozo kyo ng'omanyi kikyo kigenda kukuyisaawo. There is divine providence in everyone, naye etugabira kusinga kusookera mu myoyo. Bw'ofunanga ekirowoozo mu mmeme yo nga kizze ng'olaba kisobola okukuyisaawo, okwatanga ekkalaamu n'akatabo n'okiwandiika wansi. Nsobola okubuuza essaawa zino okuze kutuuka wano ku myaka gyonna gy'oli kalaba vidiyo eno oli ofunyeyo kye bayita diary. Have you ever gotten any notebook wogamba nti kino kitabo kyange mwe mpandiika ideas zange, mwe mpandiika memories zange, mwe mpandiika ebintu ebinzijidde mu bulamu bwange? Kubanga omuntu yenna okuva olutandisa okukula okutuuka w'okutuse ku myaka kino ofuna ebirowoozo mu mutwe gwo, teri akakasa ntafunanku ideas paka wotandika ozitta zonna nga buli ejja gy'otulako, ejja gy'ogabana ne banno, ejja gy'onyumisa abantu n'olasa n'ogamba endogabana n'ogamba eri nebituuka okubanga emmeeme eyo eweddemu essuubi mu ggwe ng'eraba naawe owanise n'ekwesonyiwa n'erekerawo okugabirira ebirowoozo. Naye bw'obanga olina idea ng'ekujjidde mu mutwe, okwatanga akatabo n'owandika idea yo wansi. Lekerawo okulejjalejja n'abantu ngo bagamba kino kiri lwa nsonga people have their own ideas every single day.
You get a book and write your own ideas down and then start acting upon them. Tobera ngawo ne webuuza naye gundi atusata ku level gundi atusa ku level gundi atusa atya wano. Abantu batuukawo lwansonga bakola. Njagala ombulire omuntu omugo weegomba nga teyakola bukozi obanga ne sauzi w'omwegombera takyakola. Tudda mu kwegomba abantu naye nga tutudde wansi. Naye omuntu gwegomba kaabe malaaya kaabaani yayina kye yayimuka n'akolawo ku mbeera ye n'abako watuuse. Wotadda walirwadde kujerega muntu yafuna sente mu kwetunda, Yesu yazifuna mu kwetunda. Ekyo kye yakolawo era yakisirikira paka we kyamala omuyisaawo. Tukwatagana naye buli wotandika okunyumiza abantu until you get exhausted, waliwo ofuna passionate idea nekuyingira mu munda mugwe. N'owulira nga idea ekubaninga ekwokya. You feel you want something to be done about it. You feel the pressure inside you feel you're burning. But then you end up just talking about it with people. And you tend to get used to that. And what comforts your pressure is talking about your ideas with people. People have their own ideas every single day. What differentiates them from you is they act upon those ideas. They wake up and do something. Nebuli wolisigala ngo otudde mu bulamu bwo. Idea naija noyogerako njogere gwe kye kikukakkanya emmeeme eyo. Ekirowoozo ne kikwokya olw'omwoyo universe ekuwa. The spirit is providing you with ideas. All it wants is you to wake up and do something small about them. The moment you do something about something, divine providence comes into your life. Amakubo gatandika okwetema olwo emmeeme yeraba nawe olina kyokozeewo, emmeeme yeraba oyimuse, emmeeme yeraba osazeewo. You want to do something about the ideas that are coming to you. Lekerawo okunyumiza abantu, ogomba eno yogera eri. Nkubuuza ku myaka gy'oliko wali ofunyeyo kye bayita diary. Have you gotten a book? Lwaki olowooza abantu abasinga okubeera ab'amaanyi ba motivational speakers, ba pastor bani, big people, politicians, when they come for interviews, they always have books they're writing down. You understand? Before they share the idea, they write it down as it comes into their mind, discuss it within themselves, and then they speak out. That's how we call people intelligent. Tukwatagana. Naye buli wodda onoogabana ideas zo n'abantu n'oyogera n'oli. Bayinza obutazimba. Naye mwoyo eyazikuleetedde mu bwongo obwo, you don't know which providence came to you. Tomanya ani akuwadde idea eyo. Mwoyo eyakuwadde idea eyo agenda gizaayo efuuse dilute. They've given you a fresh cup of milk. Otandise ojjululamu amazzi. It will retain the color, but it will lose the quality. Tukwatagana. And then it will lose meaning. It will cease to be milk anymore. Tukwatagana. N'olwekyo tandikirawo bw'obanga n'ekirowoozo bw'omala okiwandiika tandikawo okutandika okubala results zo per hour. In every hour, how much have I done about my idea? In every single end of the day, how much have I achieved from my idea? Every end of week, try to look at your results. How much have I done about this? Every end of month. That's how you start reading your results every single end of year. Okay? 2020 is over. 2019 is over. 2021 is over. What have I done at the end of this year? Nkagiza kunyumiza abantu oba nange nayimukako mu lunaku lumu mu ssaawa emu mu wiiki emu mu mwezi gumu mu mwaka gumu nembaako kyentandikawo ku kirowoozo ekyali kindya mu mutima, ku kirowoozo ekyali kiyanira mu mmeeme yange, nakoma kukinyumizanga abantu. I've told you people have their own ideas every single day. Toyina kyobaleetera kipya obanyumiza ebibyo balina ebyabwe. They may not steal your idea, which most people do, but they may not steal your idea. But in the case of telling different people, you're diluting your own idea. You're diluting your own opportunities. You're killing your own chances of succeeding. Bakugamba mukaleta kubulira kyamukaddiya. Because it loses meaning after the end of the day. Tukwatagana. N'olwekyo bw'obanga olina ekirowoozo kyo nga ggw'omuntu, fight as much as you can to keep it yourself. Noli yakikugabiridde mwoyo gwotamanyiwa oba atya afuna confidence, this person can act. It's not all about writing it down. It's not all about doing something small. Try to wake up and act about your ideas.
Teri muntu afuuka successful nga talina kyakozeewo. Success is not built overnight. It's built over time. Oyinza okwebuuza ono aŋŋamba bino ye yaani, ono aŋŋamba bino ye alina mmeka. That is African mentality. Yefe abaddugavu bwe tutyo. Olinda Bill Gates ave yakubulira ogenda mumujjawa. Tukwatagana. N'olwekyo we all have different providences. Tulina okugabizibwa njawulo mu nsi. N'olwekyo if you do something about your life, it's the best way you can entertain your soul. To know that you have potential to do certain things. Kugambye yimuka tandikako. Nga tonakyanganya birowoozo mu bwongo bwo nti naamalako ntya. Gwe tandika butandise ebisigadde obireke. Bwe wali otandika wali osula mu nyumba ya kitaawo n'ennyoko. N'ovaayo n'ojja mu kibuga okole. N'ofuna ennyumba ya ssente ntono lwa nsonga wali toyina eyo olwosobola. Gwe wali omanyi nti osobola osasula ennyumba ey'emitwalo 10-15 gy'oli mu kati. Okudda waggulu. Totyanga kizibu ky'otannayingiramu. Sooka oyingire olyoke oyogere. Tukwatagana. Sooka oyingire race olyoke ogambe emisinde mizibu oba myangu. Naye tobeera bbali wa kisaawe n'oyogerera eyo. Ne gobadde onyooma akubadde ng'emabega bulijjo bw'aliyimuka n'abaako kyakolawo ne bigaana n'alemerako gwe ng'oli wali onyumya. Nina ekirowoozo nno alibadde nkola paper bags, nina ekirowoozo nno alibadde nkola cake, nina ekirowoozo nno alibadde nalekerawo kaccano, nina ekirowoozo nno. Ono gw'onyooma kati atandikiddewo n'abaako kyakolawo mu buzibu mu ssanyu n'ajjawo ebyekwaso byonna. Ojja mwegomba mu kaseera katono nnyo mu maaso. Because time for success flies like nothing. Ne time for losing ebeera oli dormant. Time runs faster when you're successful, but it stays stagnant when you're dormant. No, Rachel, try to resist from just talking about your ideas and try to learn to do something, however small, about your ideas. Bw'oba oyagala okuyiga or acting about your ideas, learn to separate yourself from people. Bw'oba okimanyi nti gwe kikuzibuwalira bulobera ne bakiri bw'olina obanyumiza, tandika okubeesosolako mpolampola, tandika okubeeyawulako mpolampola. Get a distance, try to be alone. Ekyo nkibagambye ebbanga n'ebbanga mu video zange zonna. If you can't resist sharing your stuff with people, try to be alone. If you can't resist your habits from affecting people, try to be alone. Tukwatagana. Isolate yourself from people. Deal with your ideas alone. Kwata peni, gulayo akatabo kutabo 12, 13 notebooks, peni ya nusu 5. Jifuule mukwano gwo. Let that one become your only companion with whom you can share or exchange your ideas. Tandika owandiika ebirowoozo byo wansi. Without consulting or telling anyone, act upon that idea. Start today. Ekisinga otusumbuwa ffenna abaana bangi, nze njogedde n'abaana bangi. Abaana balina ebirowoozo ebirungi, abaana balina ideas ebirungi, naye addamu kwekwasa gavumenti eriko. Gwe olina gestation period nti egenda vaako ddi? Oba olina gestation period nti egenda kukyusa mu nkola yaayo. Bw'oba bwetyo webadde ebbanga lyonna ng'okuza ogiraba wotyo ye complaint yo. Do something about your life because they will not care about you. You will die a miserable person. You will die yearning in your heart. Ojja kubeera ku deathbed yo ng'omutima gwo gutulukuka amaziga, si lwa baana boolese, lwa birowoozo ebiri okuvundira mu mutima by'otalina kyokozeeko n'ekimu. So nga senga wabitandikirawo wandibizimbidde abaana bazimbira okwo. Tukwatagana. Tugamba tukolerera abaana. Naye katugenda bagamba ki? Nanywanga bunywa ebbiya, nanyumizako gundi nabba ekirowoozo kyange. Is that what you're going to tell your kids at the age of 70, 80? Tukwatagana. Lolekyo tubanga abaana bagamba sikyagula ntebe mu nju ku kyalo kuliko ababbi. Lwaki otunulira kizibu? Lwaki otunulira problem? Root cause, then you get a solution. Toligula ntebe mu nju, wali kyazabaganya nga tolina ntebe mu nju. Get a solution for the thieves. Tukwatagana. Kintu kyangu nnyo. Try to create alternatives. Try to be constructive to yourself. Lolekyo nze mbabuulidde. The moment you start resisting from over talking about your ideas
and start more of acting about them. Abantu bajja kwewuunya. Yatandika no wano nga asaaga. Njagala ombulireyo omuntu omugo owangadde naye ng'ali successful ng'ekyo tebakyogera. Yatandika no wano nga asaaga. Yabulamu awo emyaka 2 n'egiringa ejja jjojjoozi. Kati wuno yeevuga. Separate yourself from people and get a notebook as a tool. Tukwatagana. These books are so cheap. Just get a notebook as a tool. Tukwatagana. Start writing your ideas inside a book. Let it be your only companion. Ye muntu gw'onyumyako naye yekka. Every idea that comes, write it down. Don't use people as your notebooks. Buli obanyumiza banyumiza abalala. Era ne mu myaka gyongo otandise ofuuka loser kati complete loser, they'll still talk about you. Kati twakulaba nga omusajja mugezi wabanga n'ebirowoozo ebizimba munnange. But right now tetukutegeera myaka 5 oli mu kasiisira. Temusajja bajja kusonga ku kasiisirako bwe bayitawo. Omusajja omulaba omusajja yali mugezi. Yatuwanga ebirowoozo ebyatuyisaawo. Kumbe birowoozo, it was divine providence for you and you alone. But you misused it because you thought you didn't know, because you thought you were young. Bannange nkubuulira omusajja akugamba nasiikanga paani kati nina kalina. Ekintu ekyo nakibanyonnyola nsobola kibaddamu leero. It's called the law of balancing profits. Bw'osiika kalina amagoba paka balagala paani. Amagoba agavudde mu paani togaza mu paani. Amagoba agavudde mu paani ogaza mu kintu with higher profits. Osobola ogaza mu kusobola memory card. The issue is persistence and patience. But have you started? Ye paani omutandiseeko. Va kwegomba oli kye yakugambye. Paani y'omutandise. Bw'omala omutandika, are you creative? Are you persistent? Are you patient? Tukwatagana bintu bisatu. Be creative, be persistent, be patient. Tukwatagana. Now, bw'otandika ku paani, amagoba gaze mu memory card. Or any other thing you understand, wole mukazi gaze mu weave. Tosiika paani bulambo bwonna. Tezigenda kuwera. It is logical, it can't happen. Unless ng'ofunye loan mu banka n'okola company ng'ekola paani ate ng'owo ali unique. Tukwatagana. Owonga wanjawulo nnyo, they will buy that. But try to elevate to where the world is. Magoba gaze mu memory card, gaze mu weave, gaze mu kirala. Gulo bugwe buvivu bwo butambuze. Tukwatagana. Amagoba agaddamu gaze mu bizigo. Bitambuze. Kola akakantini oloddeyo kati otuta kusesolinga kati. Kola akakantini okasimu bizigo bijjule. Bw'omala ebizigo, profits zivaamu zize mu kintu ekiri with higher profits and less energy to use. Gulo obusimu. Va ku busimu. Da ku laptop, da ku computer. Tukwatagana. Va ku ekyo gulayo piki emu. Get the profits and put them on a scale of rising. Omala ogulayo piki emu olwoyingidde amagoba kati gakakadde. Mutera afuna amagoba nusu 2 ku paani. Kati okwata akakadde nga amagoba ku piki. After a period of time, it's all about being creative. Nemo olukiwulira muddaawo. Tekisoboka. Yes. In your mentality kati consciousness yo already ojiwadde answer. It cannot happen. Nayo a response gyegenda okuwa kituufu tetusobola. Kuba kati yo yeekulwanirira. Are we together? N'olwekyo, before you complain, act. Todda mu kunyumya banno bonna abalemereddwa naye nga bakyatoba. Ng'okyabanyumyako bajja kizuula bo bakwe isolatingeko bakwewale bakuviire. Bwe bamala okuviira batandika concentrating nga tebali naawe gwe kiremya. Evoleta negative ideas. After they isolate themselves from you, they will start receiving the success they desire. So what you do the same. Isolate yourself from people. Bwekibanga bakusumba bali ku social media, bozonyumiza besonyiwe. Kill some habits. Bwekibanga gwe free time yo oyina kubeera ku Facebook kukwana, kill that habit. Funayo omwakkiriza osooka obeereko n'oyo nga bw'oconcentratinga. Tukwatagana. Bw'otatta muze mubi gwe tegusobola kutta. Omuze gwe wagwefunira, omuze gwe olina ogwesonyiwa. Bw'omala ogwesonyiwa n'olonja omutuufu n'osooka onywerera ku ogwo. Si kyangu nga bwe nkyogera. Naye kisoboka. Ate bw'omala okukikola
osobola okuyitawo. Abavubuka ffenna twegomba okubeera obulungi ne tutandika okukola ebintu ebitufaanaganyanga abali obulungi. Naye bwe weewunye bw'oba oyagala kufaanananga tekyandibadde kirungi ng'oli ebya ddala. Okolerera kufaanana kubeera bulungi, kufaanana nga ali obulungi, oba okolerera ddala kubeera bulungi. There is a difference between those two. So tokolerera nnyo kufaanana kubeera bulungi, naye kolerera okubeera ddala obulungi. Weggyeemu karakita eyo. Abantu abasinga tufuna opportunities nyingi. Someone brings an idea to you and you have the opportunity to invest whether your energy or time. But because of that, kati nina obudde bwa nagundi, nina okubeera ne nagundi kusaa bweziti, you even fail to create time for your own family. Nabo ne bakwesalako. Wegenza nnyo abantu abasinga okubeera abavu mu family babeera bokka. They isolate themselves. Lwa nsonga ya ntondo. Obudde bumuweddeko, ebirowoozo byalingawo, banne baamuyitanga bakwataganyize wamu nga tebimulya essaawa ezo. Bituuka okumulya azibuka amaaso gali myaka 45. Ngalaba n'owawasa emyaka 10 agenda kuba olidde wiiki nga ali mu 6. Tukwatagana. N'olwekyo bw'oba olina ekirowoozo kyo ng'oli muvubuka, wandika ekirowoozo kyo wansi. Weesonyiwa abantu. Kitandike wadde olina nusu 10. Bill Gates yagamba ye waba agenda okuwa abantu emirimu tabawa bikola byonna because they will not be creative. Bamugamba twagala akawumbi kamu okukola application wait abo obukadde 8. Obukadde 2 is missing. Now they have to use the limited funds to be creative. If he gives them what they want, exact figure, bajja kukola kye bakubye mu bitabo. Nebo atabawa sente entuufu tebagenda kukola kye bakubye mu bitabo, bagenda kubeera flexible, balina okuba creative. Tukwatagana. N'olwekyo wano ekitugaana okubeera creative kyekyo. We want exact figures. For example, bwe bakuwa 10,000 nga teri mu muti, teri mu I don't know okuyita omuti, okubeera mu nkumbi ng'olima. Bwe bakuwa 10,000 nga temuli muyini, ne bagamba genda olime. Tolime. For example, your mother is on gunpoint or yourself on gunpoint, mundu sikulima bega. What you use any kind of creativity okulima olumbi lumu bakwetaaza when on pressure. Kati nga obeera ku pressure ng'olina ebikubanjibwa, rent akulinze toyinamu yadde 10, n'obeera creative n'otetenkanya no neeri. Be the same way creative and start on your ideas. Don't think about the end result which you have no control about, which you have no prediction about. Look at what you have now. Time and yourself. Omusajja wa America atalina mikono talina magulu. He's a rich man because of his brain. Yagamba disability tejja kumfula enable. Don't let your disabilities become your inabilities. Naye omuntu ategeera ofunye n'omukisa oyiseeko mu ssomero kakabe katono katya tofuuka byekwaso. Tandika leero, baako ky'okolawo. Start the journey today. Start on the idea the very instant it comes into your mind by writing it down. Then in the next hour, draw measures of acting upon it. Then instantly act upon that idea. Abantu bewegomba leero byonna byabajjiranga birowoozo, naye ekinjawulo kye baakola baatandikako. Bw'otandikako n'omutonzi waakugabirira nga akwongerayo. Kakati ng'ofunye ebirowoozo nga 10 omwaka mulamba, toyina ky'okozeeko na kimu. Obeera ku ssimu kulaba bu vidiyo, obeera ku ssimu kunyumira by'abalala. Gwe ekyo kiriwa? Kubanga naawe ekikyo kyekikuyisaawo. Tukwatagana. N'olwekyo, do not be clouded. Baako ky'otandikako, however small. Tukwatagana. N'olwekyo, bw'oba muganda wange tugenza mpa ogenze ebweru okoledde emyaka 4 naye ng'olaba investment z'oyina tesisuuti nga budde bwo bwewaddeyo, tesisuuti nga pressure gy'omazeeyo, bw'oba okomyewo waka tewayisa nga wano nti okyaddewo bukyazi. Breathe in your home, commit yourself to stay and then do something about it. You can be free if you do something about the idea generated in your mind today and now. Mweraba, mwebalenyo, mwebalire ddala.